twatunula mu Auditor General's report. Betwatunula mu Auditor General's report ne tukizuula nti ebitongole bingi sente nyingi ziri mu project ziri mu main ministries. Mu ministries zino ezeetengeredde. Ne tukizuula nti kasookedde bukiiko bwa paaka bubeerawo. Tewaliwo kakiiko kaali kafisiza kadde kutunula na kwekenneenya report zino eza projects. N'olwekyo abaziddukanya bangi babadde beesuulirayo gwa naggamba ate ng'ezo mwe muli ssente abavujjirizi ze batuwa, mwe muli ssente nnyingi ze twewola, gy'osanga ssente zino ze twogerako trillion 14 ze tuyina nga twazeewola zitudde ku akawunti tezitambula. Project nyingi zituuka okuggwa nga n'ebiseera nga baziwa ssente ne ziggwawo nga project zitandise kukola. N'olwekyo twasaba Parliament mu ngeri ey'enjawulo etuwe akakisa tusobole okutunuulira project zino mu ngeri erina obudde obumala tuzeetegereze bezikola, tuyambe eggwanga okulaba nga ssente ze twewola abavujjirizi ze batuwa zibeera za mugaso. Parliament nekkiriza neeyisa ekiteeso ekyo, era yabe twali tuyisa ripooti endala zonna ezino eza project tetwaziisa nga tulina zitunulamu. Era okutya kwaffe kulabika kufuuse kutuufu nti betutandiseeko sirabawo kitongole kyonna kyonna kyagala kukitunulamu accountability yaakyo. Kyova olaba bibuzaabuza ne bigamba tetuzze, tetuli beteefuteefu. For example kino ekya agriculture baali bana ba local government balina kubeera wano lwakubiri ne bansaba nga chairperson si beteefuteefu ne tukkaanya nabo olwaleero olwokutaano. Bo bennyini nga baga nti kale katukole olwokutaano. Olwaleero batuuse wano PS mulwadde simanya bano tebaliiwo naye nga tebalina wadde akawandiiko n'akamu akadda mu bibuzo bya Auditor General. Nejjo ekitongole saabadde wano naye bangambye ne Ministry ya Works nga tejjo yadde na project yemu eya maritime project nayo teyalabise. Era ndi mu kustragolinga nabo okulaba nga bajja tukikola kino kyekisinga. Ate project zino ng'oggyeko zino ssente eziri wano ezisinga ziri mu service delivery, zonna ziri ku service delivery ze zikwataganira ddala ku muntu mutonyantuuyo wa wansi, kuzimba nzizi, butale, biki, irrigation, tractor, biki. N'olwekyo ebitongole bino era kyebbanga linaamala nga ndi ssentebe wano tebigenda kulowooza nti binaakanyaza mbiro. Tugenda kubisipeyalingira obudde bwonna tusobole okubitunulamu mu ngeri eyannamaddala. N'olwekyo bano ng'aba local government nabaki tujja baforcing ate tebajja kwekweka muntu mulala. Tebajja kwekweka muntu mulala oba speaker oba kino Parliament yakiyisa nti tulina okutunula mu project audit report nekitwala nti kyasimba era tujja kukitunulamu. So they will not run out. Bagenda kudduka misinde tulina obafuna. Yakola advance ekyo so kibavaako. Yakola advance yakawumbi kalamba nekawa micro support center tebazifunanga. Project enetera okuggwako balina advances ze bawa local governments za $720 ziri outstanding. So twogera mu millions of shillings of ezabaki ezibula nkanyizibwa mu bitongole ebyenjawulo. N'olwekyo njagala kusaba ebitongole byonna bitugenda okuyita byeteeketeeke bijja kudda mu nsonga eno. There was a missing gap because of the so many agencies
the PAC committee normally has. I don't blame my predecessors, because you have 513 agencies to be looked at in a period of 2 to 3 months. It's a tall order. No PAC committee has ever spared time to look at the audited reports on projects. We also didn't have the time to look at them because we prioritize mainstream ministries. But we also realized that most projects are people-centered, for service delivery. They are where there is real services to our people. So we asked Parliament in our reports to give us a special mandate and a special time to save the Auditor General's report on projects as they adopted others, so that we give them adequate time. One, we have huge borrowed money that remains unutilized and dispersed. Two, these projects have, they leave a lot to be desired. When you go to the countryside, for example, we are looking at Dr. Deep and blah, blah, $200 million US. So there are huge sums of money involved in particular projects. So when you look at the Ministry of Local Government as a project for market, it has the LEG project, has quite a number of. So we decided to request Parliament to accord us an opportunity to look at these reports specifically. And that's what we intend to do. And this will give a country an opportunity to assess the efficiency of this project and to give due regard to the work done by the Auditor General. And I think we're on the road to doing that. So Parliament authorized it, and we intend to do this. Now, agencies, you have now discovered, not a single one of them is willing to appear, because every page you open in a project reports, there are queries. There are huge monies to be accounted for in billions of shillings. For example, when you look at a project like LEG, this one, there are advances to micro support center of 1 billion. There are advances unrecovered of 720 million shillings. So, and that's a scratch on what there is inside. So we we believe this will, first of all, put a special touch on performance of project, and then it will help the country for all this borrowed money and the donor community that has been funding us with a lot of resources, and that there is value for money and that work gets done. So we are doing everything possible, and we pray that the power that be the authorities